No, kisayiringiddwa abakulembeze okuva mu Greater Masaka yonna. Era bakyagenda mu maaso n'okuteekako emikono. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mukube engalo za Speaker Kimuli. Abakulembeze bonna abali wano nabagambye waliwo ba impersonator abeetuuma naye bwe twade tutandika Speaker wa Masaka Mwami Achilles yatwanjulidde abakulembeze abali wano. Waliwo abakozesa eddoboozi lyabwe ne bagamba nti be bakiikiridde abakulembeze bonna mu Greater Masaka nti abakulembeze balina kye bagamba ekiri contrary. Kaakati eddoboozi ly'abakulembeze bonna abali mu Greater Masaka aba NUP bagamba nti ffe tukyali aligned ku bukulembeze bw'ekibiina kya National Unity Platform ekikulemberwa His Excellency Kyagulanyi Robert Ssentamu gwe mumanyi nga Bobi Wine. Omukisa gwokka ogukyaliwo guli agu buli ayogera akyagamba nti Kyagulanyi ye pulezidenti waffe. Naye kabatande baawukane ku eryo eddoboozi boogere ebiri contrary bajja kulaba ekifa mu bannabuddu. Mukategeddeako? Mpulira buli omu akyayogera nti Kyagulanyi ani? Sinnawulirako ali contrary. Naye kabatande oli agambe nti Kyagulanyi si ye pulezidenti. Tulwawo okufuna emikisa okufuna omuntu eyenkana Kyagulanyi nga tumulina mu ngalo bwe tuti nga yeerekereza ebibye ng'akyagenda mu maaso tukulembera tuwambe eggwanga lino tulitereze ate omuntu atandika okujja akyusekyuse. Njagala kubakakasa awe mba muteeka eriiso naye oli bw'aba akyayogera nti ono ye pulezidenti wange bwewabaawo ensonga ekibiina kisobola zigonjoola. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. Mu kaseera kano mukirize mbawe mama Bukoto Midwest Mulwengo atuweyo ka energizer bwe akamaliriza tugende maaso twagambe tumalawo wano essaawa etya tetwagala kususaako. Njagala twanirize bannamawulire bonna abali wano kubanga Kyagulanyi yatugamba nti mu mulembe gwa Kyagulanyi teri kyakulwanyisa kisinga maanyi okusinga kamera, okusinga essimu yo erina kamera. Kati buli lwetulaba abalina kamera mwenna balabe mbakubireko mbugalo bannamawulire gano. Kyetubasaba ebigambo bituuke bulungi nga byogeddwa. Mwebale nnyo, katufune Honorable Asimat Nabalamba atukangemuko tufunemu ku maanyi tugende mu maaso. Halo. Bannange eddoboozi lyafuddemu naye nze ndi wansasage nga bulijjo. Njagala tukikube, tukyanjale, tukikabale, tukimale leero. Kale ffenna tuyimirire. Tuyimirire bannange tuyimirire. Leero luno lutalo aye maama. Sibawulira leero luno. Seno yenga chemani minywa nina mweji wa mwenyezi abantu uli watunula muyongo bidde bye musubira nga byawukana ku bye mulaba abalala kale babyetama banyigirizibwa ne babulako gye balopa ne gye wandibadolopera kibeera kizibu okufunayo bwenkanya kugamba nti tosigala wansi tosibwe kusuula situkawo mambo tutambule tositeri kyange olugendo luwanvu situka tugende mu maaso situka tutambule embeera emala mwamanyi naye topota embeera emala mwamanyi naye topowa tuge entebe mukiri
tukumira kubigenderero. People power. Our power. Teri lutalo luguka nga teruli mba chala. Atawa chala ensonga bazi kuwa atamangu. Kani singo gama nze nyimbeo inzo kulile chizibu. Wano gama unarochiru miranti imba. Inzo kweka nganga mikozechi. Nakati mukirize edachi keno ngenda kuwa kuasa speaker wa Masaka City Honorable Mawanda Achilles. Agenda kututwala mukatundu akaddako na ye kiwandiiko ky'abannabuddu abakulembeze bonna mukiwulidde ekyokubiri fenna tuli wano kubanga tuli bannaki bannabuddu nze ndi munnalwengo kirumira w'ekyotera senta muwerwengo asimati werwengo na mayanja wa Masaka site na nundu wa Masaka site NUP. Everywhere. NUP. Kakati obedda mubadde muwuliriza abakulu bano naye nga ate omulembe guno ogwakyagulanyi waliwo abavubuka envuumuulo era benjagala nga bakulembeddwamu omukulembeze w'abavubuka Kimera Peter basembere wano nabo batuuse obubaka bwabwe buli omukulembeze w'abavubuka nsaba ojje wano emabega wa Kimera ne banne nsaba Kimera tusooke abakulembeze b'abavubuka then abaana abavubuka bafe abalimu ovulogi bamabiri mabega waabwe babavugirize musembere wano mwenna bajja kujawo muli ngeri babeerawo mwenyige musembere wano aha abakulembeze abalala abali wano buli omu ajja kuweebwayo akakisa okusazaayo ekigambo kimu bibiri ate tube nga tuwumbawumba mwebale nnyo katuwulire Kimera Peter omukulembeze w'abavubuka ne ku lw'abavubuka banna abalala olutalo nga luwedde balengule tuliyambalengule tuliyambalengule olutalo nga luwedde limba mu Uganda empya ebigambo bino n'oluyimba olwo tubyogera n'ennyiike bana Masaka batusize ekifaananyi ekitali kirungi kyetuli si kye batufuula ekyokubanga tubeera ku mitimbagano nga tetujjaayo mize mibi kuba abakulembeze baagitugaana tekitegeeza nti tetulaba kiki kigenda mu maaso bangi beetuumye nti batumanyi era Kimera siri omu ku abo abafunye ebitaano n'ebibindi nabo n'olw'ensonga eyo sandyagadde kulumba bulambalamba singa omwana ewaka abeera azannya akapiira mu luggya n'asamba entamu y'emmere tebamuleka kyekimu bannaye mu nsonyiwe ku binaaba biyiseemu baatukuza n'empisa ewaka ne batuyigiriza nti akapiira bw'oba okazannya weeyongerayo eri ewasemba bw'osembera eno ewali emmere bw'ogikoona n'abakulu tebagenda kulya.